omubaka omulonde ow'ebugiri gwe tugenda okubeera naye fowanawo okwongera okuwayamu ku nsonga ez'enjawulo. Honorable Nkwaniza nnyo ssebo. Yes ssebo. Nenkwebaza okufissaayo akadde obudde buno obw'okumakya abantu jamu n'okukola butya gigenda gitya Honorable? Tutambula era nange njagala okwebaza ne management ya Delta TV okunkyazaako wano. Essebo. Mubadde muludde okunkyaza wano naye mabega eyo myaka 2-3 nalinga nnyo nzija wano. Naye ekyomukisa omulungi nti we mbasize abamembers bange bajjeema abalala abakungu abalala mbadde mubakyaza Kyamundu Kifampa n'olwekyo njagala kubeebaza omwaganya gwe mutuwaffe ng'abajjeema n'eggwanga lyonna n'emirimu gye mutambuza eri eggwanga twagala kusiima ate naddala mu kaseera kano nga batugamba nti buli kimu kiri scientific bwe tuba tuzze wano already tuba tuli mu campaign tuba tuli mu kalulu n'olwekyo njagala kubeebaza. Embeera oba activities mu Justice Forum zitambula zitya Honorable? Activities zitambula waliwo ebintu nga 3 ebikulu ebigenda mu maaso. Ekisooka tuli mu kuteekateeka olukiiko tabamiruka lwe bayita delegates conference olugenda okubeerawo ku nkomerero y'omwezi guno. Delegates conference yaffe ebeeramu abantu nga 5. Abantu abo 5 kuliko district chairpersons akulira abavubuka mu district, akulira abakyala n'abantu abaliko obulemu, kuliko abeesimbawo ku bifo bya parliament mu Uganda yonna oba bayitamu oba tebayitamu nabo bajja mu delegates conference. Tuyina ne members ba NEC joyita NEC ne categories endala zetwakola okusinziira ku regions nazo zibeeramu. Kakati tuli mu nteekateeka eyo, akakiiko k'ebyokulonda akajjeema kali mu kola nteekateeka eyo. Obviously nga tugendera ku mbeera eriwo, so bagenda kukwasaganya ne bekikwatako tulabe ekifo n'abantu tugenda okubeera ne bino byonna byetwogerako nti standard operating procedures obukwakkulizo bonna tubukwasaganya tutya. Abantu 5 banaawera ku luno Honorable? Bajja kuwera kuba simanyi lwaki obuuza ekyo, wandibadde obuuza nti babadde bawera. Ekyaluli kuba kati tuli mu mbeera eya nnyinnomo nti kakati amateeka agaliwo nti gakugira omuwendo gw'abantu ogusukkiridde. Simanyi oba kikolera ku Zoom oba ki? Atujja kikwasaganya kyembadde yakugamba nti yeyo composition yaffe era yekimu ku activity zigenda mu maaso enkulu mu Jeema. Activity ey'okubiri nti waliwo abaagala okwesimbawo ku bifo ebyenjawulo. Ndowooza mu wiiki eno yennyini nga tennaggwako akakiiko k'ebyokulonda mu Jeema kagenda kufulumya enteekateeka ne guidelines abaagala okwesimbawo ku bifo ebirondebwa mu delegates conference batandika okukola emirimu egy'enjawulo, batandika okukuyega abalonzi mu nteekateeka eno eriwo. So neyo programu egenda mu maaso, tugenda kukozesa delegates conference eyo okujjuza obukiiko obw'enjawulo obw'abavubuka obw'abakyala n'obulala nga ssemateeka bwennyonnyola. Ensonga ey'okusatu kubadde kulonda kwa special interest groups okugenda mu maaso mu ggwanga kati. Yes, already twagamba abantu baffe ab'enjawulo abaagala okwetaba mu kulonda okwo okw'enjawulo baveeyo balage enteekateeka okwagala kwabwe, kyebayita expression of interest, okwagala kwabwe. Kakati okwagala okwe baba bavuddeyo ne balaga okwagala kwabwe, twawa akakiiko k'ebyokulonda kaawa obuyinza abakulira Jeema mu district ez'enjawulo be baba bakola endorsement ku lw'embeera eriwo. Olw'embeera eriwo kati obuyinza ne buddayo ku district, akakiiko k'ebyokulonda ne kateeka obuyinza ku district ne stamps ne bazibawa be babakoonerako abagenda okwetaba mu nteekateeka eyo. So ekyo nakyo kigenda mu maaso. Ensonga ndowooza yandibadde ey'okuna y'enkolagana eriwo wakati waffe ne forces of change boyita bannankyukakyuka.
ngabo kimanyikiddwa Jema tubadde basaale nnyo mu kutambuza enjiri egamba nti nga abaagala enkyukakyuka nga bannankyukakyuka twandibaddewo ne program ekwatagana mu mbeera ez'enjawulo kuba obululu buno obulaba muganange buli lwe mugenda mu kalulu nga temuyinaawo kye tuyita minimum consensus okukolagana okutandikibwako mujja kufuna ebibiina by'obufuzi mufuna obuzibu buvaawa oyinza okulaba ng'ekyokulabirako ndi musobola okubeera ku polling station we balondera nga mwena muyinawo ba representatives ku polling station eyo naye ate nga tebakwatagana naye nga bonna bagamba nti bankyukakyuka okitegeera kakati waliwo ebintu ebiri basic ebisookerwako ebitandikirwako so tuli basaale nnyo mukubiriza n'okusaba bannaffe tubeereko n'enteekateeka ez'okwogeraganya nze mwennyini Kamakoogera mbadde nsinkana abakulembeze ab'enjawulo nakyalako wa president we FDC najja Nankumbi ensonga zino ne tuziwayamu naye naliko n'owekitiibwa Norbert Mao netuwayamu wa DP netuwayako naye owekitiibwa Gregory Mugisha Muntu naye naliko naye netuwayamu naye muganda wange owekitiibwa Bobi Wine tubadde tuwaya ku nsonga zino era ndowooza nti tujja genda mu maaso nga tuwaya. Honorable, abantu bano response yaabwe eri eti okuddamu kwabwe kuli kutya bozengo basisinkana? Abantu bano tebalina nnyo buzibu na nkolagana wabula balina okwekengera okusinziira ku byafaayo by'enkolagana zino ezibaddewo kugamba nga bagamba nti naye enteekateeka eno bwe tunagenda nayo mu maaso ekyali mu TDA tekigenda kukomawo ekyali mu IPC tekijja kudda kakati waliwo okwekengera waliwo okutya ate kwa buntu okwekengera n'okutya kwa buntu endooza abaganda be bagamba nti eyabujjibwako omusota bw'alaba omunya adduka ekitegeera kakati waliwo just kwekengera n'olwekyo ndowooza ekyo kya mu butonde naye ate si kizibu nnyo kyakwaŋŋanga kyetuteekeddwa okukola kiri kintu kimu kuzimba bwesigwa confidence building netuzimba obwesigwa netugezaako okuyigira ku bunafu bwaffe oba obuzibu bwaffe we bwava ndozona lebojja kukanya nange nti emikago gino olumu oba okwogerezeganya kuno olumu jja mukola ne kibanga ekiri late nga kisemberera kalulu bannayuganda olumu kyebaga nti lwaki akalulu tekaggwaleyo ne mutandikira okwogerezeganya kuba tujjukira era ekisinga okutta ebintu bwebityo oba okukwatagana bwekuto ne dokita yakyogera Dr. Kanukiza Besigye nti ndowooza obudde mukikola mu time frame eyinza okuba naye balemesa ku luno wanabawo enkyukakyuka ku nsonga ya time frame. Nanti kakati lwaki ekyo kyoyogerako kye kyandisinza okubeera ekirungi nti okwogeraganya kwandibadde kutandika in fact bwebwe obukyasinza okubeera obuzibu nti twagala nnyo okwogeraganya ng'obudde bukoze eki nga akalulu kasembere nti ne wabeerawo ensobi obudde obuzitulamu buba tebuliiwo naye obuzibu obuliwo nti bannayuganda ne bannabyabufuzi wano ekiseera bwe kiba tekituuse kyakalulu nabo okubateeka mu mbeera nti kaakati ebula emyaka 3 tutandike okwogera waba wateeka okubeerawo ebbugumu kyekisooka ekyokubiri nti n'oluusi ba players emitwe emikulu oluusi girabika oba givaayo okulaga enteekateeka zaazo ng'obudde bukoze eki buweddeyo kati kankuwa ekyokulabirako nti owekitiibwa Bobi Wine okuvaayo n'agamba nti ekintu nkiyingira akikoze mwaka nga gumu emabega okitegeera mwaka nga gumu emabega kakati bwe muba nga mwatandikako emabega eri nga mu kifaananyi yali taliimu nimwesanga nga atazze naye muba muteekwa okwogeraganya naye okitegeera ekyokubiri nti kaakati owekitiibwa Norbert Mao yali yakalanga nti agenda kwesimbawo kuba president okitegeera
emabegeri yali takyogera ne kati yakyogedde kakati awo nawo oluusi wabeerawo koki obuzibu bwe twogerera kati agenda okukwatira FDC bendera temunamumanyi tanategerekeka olwokuba process ekyagenda mu maaso kakati n'oluusi nammwe njagala ffe bannabyabufuzi abali mu bibiina bino ebyenjawulo jema FDC DP NUP naffe mutusaasire nti oluusi enteekateeka zino ziyina engeri gye giva mu ssemateeka zaffe ez'enjawulo emisingi ssemateeka agamba ki okulonda obukiiko obw'enjawulo kubeerawo ddi kuba ebimu zaawukana obudde bwonna obukoleramu ebintu bwonna buva mu ssemateeka zaffe ez'enjawulo so n'olwekyo oteekwa okumanya gye tuba tuvudde nawo we tuba tuli naye nze ndowooza nti ebiseera ebisinga obuzibu tuba tubumanyi era nze ekyobudde weewaawo kyekimu ku bintu ebibadde bituusa emabega naye olwokuba ebiseera ebisinga twemanyi ebigendererwa byaffe bimanyikiddwa n'abantu ababeera mu mbeera zino ez'enjawulo n'obunafu bwaffe obw'emabega nabo tuba tubumanyi. Honorable, omuntu akulaba ayinza okwebuuza nti omulundi guno kipya ki kyemutaddewo kyemugamba nti ddala kituufu kuno kiyinza okubeera nga ekintu bwe katajjirya enkyukakyuka eyinza okujja nga mwe kennyini mutudde ne muteeseganya okwawukana ku bibaddewo ku luno kipya ki Honorable kyemutaddewo? Ekipya ekibadde kiriwo ku luno kibadde kya bintu bibiri. Ekisooka nti tubadde tetufunye bantu bangi nnyo babadde bavuddeyo kwagala ntebe yawa president. In fact mu mwaka nga gumu emabega tubadde tuyina omuntu omu owekitiibwa Robert Kyagulanyi okitegera nga tulinga kwe tuzimbira okukolagana kakati ekyo kibadde kituwadde nnyo essuubi nti ku levo eyo tetugenda kubeera mu kusika ki muguwa naye byasire wekigenza okuggwera nga bannankyukakyuka abalala owekitiibwa General Muntu owekitiibwa Norbert Mao nga nabo bakoze eki bavuddeyo okitegera kakati ebadde point emu. Point eyokubiri nti ekyenjawulo ekirala ekibadde kiriwo nti tubadde tufunye abantu abatabadde mu byabufuzi abaze okubyenyigiramu kuba kyangu nnyo okugamba nti abo babazaalirwa baatutama tubamanyi nnyo twabalaba 2016 fesi bazimanyiridde okitegera tuli ba veteran kakati tubadde tufunyeeyo abantu abatabadde mu byabufuzi naye abalabye nga eggwanga lyabwe liteekwa okununulwa ne bavaayo babadde mu mirimu gyabwe egy'enjawulo babadde mu music ng'ekitiibwa Bobi Wine babadde mu academia nga bali eyo mu kusomesa babadde mu business naye nabo ne basalawo nti bino ebyobufuzi tewaliwo kategori y'abantu nti be bateekeddwa okubeera mu byobufuzi era be bateekeddwa okusalirawo eggwanga kakati eyo gurupu eyo eze okutwegattako fe ba veteran bakasangwawo nabo ebadde ereese ekipya mu kisaawe ekyebyobufuzi kakati byebyo ebintu ebibiri byetwesigamyeko okugamba nti ku luno embeera eyinza okwawukanako okusingako nga bwebadde. Kankuteeko mukumulako naye ono bwe tukomawo njagala Munnayuganda ekibuzo kye tukimalize eky'omulundi guno eno nti obumativu era n'obukakafu obujja wanoga nti ddala kituufu ku luno TDA bye tuzze tukola ebya IPC byonna bigenda ku luno oyimira ku ground kino ogamba nti bannayuganda batwesige tugenda kutuula tukkaanye nga tetugenda kuddamu nti ku last moment omuntu omu abavemu obaki okyali mu program goloka tukole nkyali ne Honorable Asmani Basalirwa mu kanyumira twogera ku nsonga eyo okweteekateekera akalulu okw'omwaka 2021 aboludde oluvuganya beeteeseteese batya okwaŋŋaŋa aba National Resistance Movement kuba okulonda of course kwatandise dda okwa special interest groups ako n'ebifo ebirala katukomewo tovaawo. Buterevo chai nange Moses Wamala tukyali mu kanyomero waka
twogere mu program goloka tukola. Of course wowe n'ekibuzo kyonna kyagala okubuuza Honorable Asumani Basali ojja kukozesa Facebook page yaffe Delta TV Uganda live stream kweli. Of course mwatandise dda okubuuza ndoza nja kutandika nja kifuna like Brock Williams obuuza ku kya scientific campaigns oba Honorable kyasobola okukyogerako n'amabalandiza ba comments mpitirivu nnyo nawe tugende mukumulako Honorable mbadde nkyagala tujewe ekibuzo kiri bannayuganda abasinga kibateera okwebuuza nti ebimu obadde obyogedde nti kuno Honorable oyimya ku grounds kino ogamba nti this time round ti ebyali TDA IPC tebigenda kubeerawo due to the fact that even the forces ziriwo kakati waliwo n'amaanyi amapya gemufiiringa munnayuganda omuwa trust kino muga nti ddala kituufu bagwanidde okubeesiga nti kuno mugenda kukkaanya ekyo ndowooza mbadde nkinyonyodde saagala nnyo ate kukiddamu nkubuulidde nti embeera eriwo especially mu ba players abazannyi abali mu kisaawe eyawukanako n'abazannyi ababadde mu kisaawe ebbanga lyonna nti abazannyi ababadde mu kisaawe ebbanga lyonna babadde veteran politicians ebbanga lyonna nti mubadde mulimu babasaalirwa Babesigye Bamaawo Balukwago okitegeera ababadde mu byobufuzi ebbanga eddene kakati embeera gye twogerako ey'essaawa zino zetulimu kati ebadde erimu abazannyi abapya abaze mu kisaawe ky'ebyobufuzi naye ng'ate abazannyi abo tebabadde mu byabufuzi pase babadde mu bintu birala naye nga balumirirwa eggwanga kwe kusalawo ne bavaayo ne beegatta ne bayingira ekisaawe ky'ebyobufuzi kakati bayina endowooza ezaabwe n'endaba ezaabwe ez'ebyobufuzi ze tusobola okuyigirako ffe beyisobola okuyita bakasangwawo kakati awo wenzigira essuubi okitegeera ekyokubiri essuubi eddala nzijja mu kigambo ekigamba nti osanga waliwo ebitatuukirira emabega eri bye tuyigiddeko kakati nga sisuubira nti tugenda kuddamu ensobi ezimu ekyo nakyo kiwa essuubi naye nga kiyinza okubeera nti bino byonna tubikola kuba ensonga y'okubeera nti tudda awamu tukolaganira awamu nakyo kisinziira ku mitima gy'abantu n'ebigendererwa byabwe n'ebibiina mwe bava okitegeera kuba ebibiina oluusi bibeera n'ebigendererwa ebyenjawulo nja kuwa ekyokulabirako bwe twali tugenda mu kalulu k'ebugiri Jema ne FDC baafuna okwogeraganya delegation ya Jema yagenda ng'erimu ba Honorable Kyanjo n'abalala ne bagenda e Najjanankumbi ku kirebe kya FDC basisinkane balabe oba wasobola okubeerawo okukkaanya ku candidate omu ebugiri naye wedde okwogeraganya kwaliwo tewaliwo okukkaanya ekimu ku nsonga FDC kye yawanga egamba nti yo eyina obuvunaanyizibwa okuzimba ki ekibiina tegenda kukizimba nga tesimbyewo ki candidate ate naddala nga mukyala okitegeera so nti baali bakola ebintu bibiri okuzimba ekibiina n'okuzimba abakyala mu kibiina kyekyali ekigendererwa kya FDC kye bannyonnyola so tekyali kuvuganya like muna ekimu ku byo byali byebyo kakati ne bwesanga nga bwe kyatuuka ebugiri kyekyali ekigendererwa kyabwe n'olwekyo oteekwa okumanya nti akalulu ke tugendamu ebibiina ebyenjawulo ebigendererwa byabwe biri ki ebigendererwa biri ki ekyokulabirako ekirala ffe mu Jema olw'okuba emabega eri nga era situnaba kufuuka kibiina mu mateeka g'eggwanga kuba twali weetuli nga organization 1996 election ne 2001 twali weetuli nejjukira nti ebiseera ebyo amateeka gaali tegali organizinga bibiina one party state naye nga weetuli as an entity kakati olw'okuba tuyina experience mu kusimbawo abantu ku level y'obwa president n'ebivaamu waliwo ebyokuyiga bye twafuna kuva 96 kwe kusalawo strategically nti tujja kuddamu okusimbawo presidential candidate mu maaso eyo naye kye tuteekeddwa okukola in the meantime tugezeeko kaakati okuzimba ekibiina
nga tuva wansi ne tugamba nti kakati abantu bagende besimbewo kuba member wa parliament, abantu besimbewo ku LC5, abantu besimbewo kuba councillors. Kakati ebyo bye bigenderwa bya jema kakati kulaba nti tufuna abakiise ku levels ez'enjawulo nga mu parliament gye tuli, mu district councils gye tuli, ku magombola gye tuli, mu bwerosi gye tuli. Kale wekituuka ku level ya presidential candidate tukanya bukanya na yenna abaliwo ow'enkyukakyuka ne tusalawo nti ku luno tujja kuwagira ono. Bwe tunaatuula mu maaso eyo mu delegates conference tujja kukola decision nti kakati tugumidde bulungi ku grassroot tulombe. Honorable Wede wetwogerera mwavuddeyo ne mulaga obuwagizi bwammwe eri Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine omugenzi okwebuuza nsonga kizemuwa. Anti kakati tuze tukolagana ebbanga lyonna walaba ebugiri twali tukolagana mu nteekateeka ya people power tubadde tutambulira wamu ate nga bwe nkunyonyodde nti yavaayo mangu kuba yomundoza kuba asookera ddala ye yasookera ddala okitegeera mu bannankyukakyuka ye yasookera ddala okitegeera kale ate bwe yakikola abalala bonna tebaalaga nnyo nti bagenda kwesimbawo n'olwekyo kyali kyangu nnyo okugamba nti gwe tujja okukola ki gwe tujja okutambula naye. So n'olwekyo mbadde kunjonyola nti ne bwe twogera ku kwegatta kw'emikago bukolaganira awamu kw'ebibiina by'obufuzi, ebibiina bibeera n'ebigendererwa eby'enjawulo mu biseera eby'enjawulo. Kakati n'olwekyo ne watabeerawo nkolagana ya muggundu y'amaanyi togenda kunenya nnyo bibiina kuba ebibiina birina kye tuyita institutional autonomy, okwemalirira kwabyo okwemalirira okwo kuva mu mateeka agateekawo ki ebibiina okitegeera. So naye n'olwekyo abantu bateekwa okukimanya nti bwe tuba twogera ku nkolagana tekijjaawo bigendwa bya bibiina ekiseera ekiba kizeewo. Okutunuulirako ku nsonga eriwo endala Honorable eya electoral kakati electoral commission like recently NUP wakuva mu power NUP nefuna ekibiina wa political wing egenda okubeera nga etambula nayo mu kalulu ka 2021 waliwo kati okugulana okuliwo okwa colors nga ate gyevuddeko sabit bije tukubya amabega nga kalanje myufu namwe mukabonera akapya ke mwatongozza mulimu lanje myufu mulwaki temunavayo complaining la UPC kuba kati UPC waneno yekaya nenyegama like ready waffe mwete munavayo oba akenda oba aba UPC tabana batukirira ku nsonga eyo. Ate tunavayo complaining kuba tulaba nti complaint teri mu teri watertight oluganda olutuufu bakibeera kitya sijiraba mu mulamwa okuteri mu gunsi sinsonga ya gumba nja kuwa ekyokulabirako amateeka agafuga okuteekawo amateeka agafuga ebibiina by'obufuzi mu ggwanga gayina ebintu bye gakugira tosobola wano okukola kibiina nga kiri ku musingi gwa ddiini oba gwa ggwanga okitegeera etteeka terikkiriza. So tosobola kuva eri n'otandikawo kibiina nga kiri ku musingi gwa busiraamu gwa bukatuli amateeka agafuga ebibiina tegakola ki tegakkiriza. Political Parties and Organizations Act. Exactly. Ekyokubiri tosobola kukola kibiina nga kiina akabonero naye nga akabonero ako already waliwo ekibiina ekirala ekikola ki ekikayina. Kisobola okubeera ekibiina ky'ebyobufuzi oba ebitongole ebirala ebya gavumenti okitegeera. For example tosobola kukola kibiina kya byabufuzi nga akaboneroko musalaba bwe guti kubako ka Red Cross ka Red Crescent okitegeera wadde si bibiina bya byabufuzi. Ekyokusatu tosobola kukola kibiina kya byabufuzi nga kala zaakyo kala zoyagala zifaanagana n'ekibiina already ekiriwo ne kala z'ekibiina ekirala already ekiriwo ng'ekyokulabirako tosobola kukola kibiina
nga kala zaakyo za yellow ekyo kizibu nga asi kizibu amateeka tegakikkiriza kuba already waliwo ekibiina ekiina kala eya yellow nga kimanyikiddwa nti be baki ba yellow ye NRM okitegere naye ate etteeka terigaana kukola kibiina nga olina combination of colors ng'olinawo yellow ng'olinawo blue ng'olinamu ne white ng'ekyokulabirako kwale nakinonyeza mu act nasuze okitegeera kyekugamba combination so bw'obeera ne combination kyegaanibwa so NRM tesobola kuvaayo ng'ekyokulabirako neegaana ekibiina kyonna okubeeramu ne ka yellow mu combination za kalazi zaakyo okitegedde lwansonga emu nti ebibiina bingi naye kalazi ntono so electoral commission yasuse weyandikomye yavudde ku tteeka kyenjagala okugamba nti mukwano gwange ennyo ow'ekitiibwa omulamuzi justice byabakama musabaddemu yeetegereza ensonga eyo etteeka ligaana kukozesa kala nga kala eyo already ya kibiina kirala etteeka terigaana combination of colors oba ntegeerekese kufuna bulungi kuba bwe mbaleta lakaidi eyo nti kusimbula era ku act eyo yennyini nti ekibiina ekyajjema kirinamu bbulu siwulyangayo FDC bwe yali egambye nti ate fe twasooka FDC okwewandiisa officially jema yasooka FDC okwewandiisa ate temucomplaina fena tubeera ne bbulu naye FDC nayo nekola ki nebeera ne bbulu okitegera lwaki olw'okuba FDC eyina combination jema eyina combination tunulira DP DP eyina green and white si kyekyo green and white kakati tesobola kugaana muntu mulala naye kubeeramu na green mu combination yaayo jema eyinamu red mu kalazi zaayo ziri mu electoral commission okitegera situsobola kucomplaininga olw'okuba National Unity Platform eya mukwano gwaffe Honorable Bobi Wine ng'eyinamu red electoral commission enoonya UPC kansooke maliriza ensonga eno UPC eyina nayo combination of colors okitegere teyinamu black eyinamu mweri teyinamu red mweri okitegere kakati esinziira ku kyokugamba nti red yafefeka esinziira ku ki kuba isi combination kati obuzibu bwandibadde buva singa National Unity Platform ekozesa colors za UPC zennyini black red oba ndowooza oba edina yellow oba white okitegere wewandibadde obuzibu kakati kankubuuze Uganda Cranes eyambala kala ki eyambala of course eyambala flag yellow nzezanyo ndi mu tiimu ya parliament parliamentary football club naye parliamentary football club uniform zaffe colors za ggwanga tuyina eya yellow tuyina eya red tuyina neya black okitegeera era bwe tubadde wano juzi mu interparliamentary games zetubadde twambala kakati national flag eyina red gavumenti yennyini yeyandisoose okutugaana ffenna okukozesa red yellow ne black lwaki their national colors zeziri mu fulaga yeggwanga naye olw'okuba it's a combination tesobola kukola ki kugaana n'olwekyo nze ndowooza nti kuba chairperson w'akakiiko k'ebyokulonda ndowooza kyagezaako kyenadendabako nga annyonnyola ng'agamba nti bwe baasaba okukozesa red okusaba kwabwe tekwakola ki tekwayitamu okitegeera era tebakikkiriza si kyekyo naye kaakati kiba kitegeeza nti bwe baba tebakukkiriza National Unity Platform esobola okwekubira enduulu mu kooti
okitegeera esobola okwekubira enduulu mu kooti kakati ne UPC nayo esobola okwekubira enduulu mu kooti n'ekyenkugambye obuzibu obuliwo nti kala ya UPC teri ready yonna throughout combination kati jema bolaba ebifaananyi by'abantu ba jema abesimbyewo kalazi zonna esatu mweziri bolaba poster ogenda kulabamu red olabemu blue olabemu ne white because it's a combination kati kitegeeza memba wa jema asobola okuba ekifaananyi kye nga kya red n'akuba ekifaananyi kye nga kya blue n'akuba ekifaananyi kye nga kya white kuba zonna kalazi za kibiina so nze ndowooza nti waliwo obutali bwerufu wakati awo era jjo nadde njogera ne mukwano gwange Bobi Wine nga mugamba nti ffe nga jema tuli omu ku abo abalina red we have not complained tetuna complaining kati electoral commission kyeyandibadde ekola kuyita ffenna abalina red etwebuuzeeko sokewuliza ensonga egambe nti bannaye waliwo naayagala red mukibakola kitya kibayisa kitya kakati ffe tetukomplaininze tetuna complaining kakati oli akomplaininze electoral commission kyeyandibadde kuyita nze njagala otunuulire kalazi z'ebibiina byonna ebiri registered tebiringa mu 3 mu kintu zitunulemu olabe ojja kulaba nga red erabikira nnyo mu bibiina and it's very easy to explain kyangu nnyo okunnyonnyola lwansonga emu nti red eyo eyina ebyafaayo by'eggwanga lino buli omu byayagala okwekwatako okitegera naye n'ekyokubiri red eyina engeri gyegattamu abantu bonna nti omusaayi ffenna guke mumyufu so tosobola kukugira bantu bonna kugira ekyo n'olwekyo nze ndowooza nti waliwo ensonga ndowooza ze tutamanyi naye ze tulowooza nti akakiiko k'ebyokulonda kasobola okuvaayo ne kannyonnyola omuntu ayinza okwebuuza akakiiko k'ebyokulonda kuno of course bangi bazze bakakubamu nnyo ebituli okugamba nti kayinza okuba kati katandikiddewo nadda okulaga weakness zaako kuba act eriwo stipulated nti oba omuntu nga akyali mu magye tasobola kubeera mu kibiina kukola ki buli kimu ekiri kuno omuntu ayinza n'okwebuuza with such actions n'ebintu ebigenda bwe bityo honorable muli bamativu nti akakiiko kano kasobola okudelivaringa a free and fair election nga n'ebintu bwe bityo nga akakulemera mulamuzi anti kakati bwe bityo bigenda mu maaso nze saagala nnyo tubuzaabuze bantu kuba abantu bwe tunaabawa messages ez'enjawulo tugenda ba confusing twasazeewo akalulu tukagendemu tonawulirayo agamba ku boycottinga kuzira kalulu era tali wamuwulire ebibiina byonna tebiri mu kweteekateeka bitambulira ku programu yani of course roadmap ya electoral commission exactly kakati kitegeeza nti twakkiriza nti ekisaawe kyesulise si kyekyo naye ate tetugenda gaana kuzanya ki mupiira omupiira tugenda gugendamu tulwanire muli bwe tuba nga twagala kutereeza nga waliwo bye twagala okutereeza bye twagala okuteekako essira tubyogerako tubirwanirira tuli muli ye decision gye twakoze eki gye twakoze ffenna kuba tonawulirayo agamba nti tuzire akalulu era tetugenda kazira kuba waliwo embeera eteekebwawo oba batutamye akalulu tugambe nti olwokuba kino weekiri olwokuba kino weekiri olwokuba tetugenda kuzira kalulu tugenda kabeeramu nga tumanyi nti ekisaawe kikoze eki kyesulise naye ekisaawe ekyo tugenda kulwana okukitereeza nga tuli munda so ebizibu byonna ebiri mu kakiiko k'ebyokulonda obutali bumativu bwaffe bwonna bwe tuyina eri akakiiko k'ebyokulonda obunyiivu bwaffe bwonna bwe tuyina eri akakiiko k'ebyokulonda tugenda kubugonjoola
nga tuli mu kisaawe so nga situli bweru so kyoyogerako tukimanyi kakati olowooza nti olw'okuba embeera eri bwetyo nga bw'oginyonyodde tutunule butunuzi gwe tonamanya nti waliwo abagenzi waliwo ebbanga lyonna tubadde tulwanirira okuleeta ennongoosereza mu mateeka agafuga ebyokulonda ebbanga lyonna ne bwenjogerera kati mu parliament eriyo constitutional amendment bill eyaleeteddwa abaali ku ludda oluvuganya gavumenti gwe tokimanyi nti twatalaga eggwanga nga tubuuza abantu ba bulijjo ngeri ki gye tuteekeddwa okukwatamu eggwanga n'akalulu ne tufuna ebirowoozo ne tubitwala mu parliament gavumenti n'etabifaako so tuzze tukola embeera zino zonna nga tuziraba era nga tuzirwanyisa okusinziira ku makubo agaliwo naye eyo struggle olutalo olw'okutereeza ebintu teruggwa okujjako nga biteredde so tujja kgenda mu maaso nga tulubeeramu ebbanga lyonna so oba bisigadde nga bwe biri oba muli weetuli kuba kayinza n'okubeera akagenderere kuba disorganizing kayinza okubeera akagenderere bibeere bwe bityo mbu tubiveemu so tetugenda kugwa mu katego ako nedda we will fight from there naye ng'osuubira status quo nga bweri honorable essaawa eno nti campaign zakolera ku tv stations radio stations mpapula z'amawulire nakola kya mulowooza ground esobola okubeera leveled oba kisobola okubeera free and fair mwe kyemulubirira tesobola kubeera leveled nze kamwa koogera nawandiika minority report mu parliament speaker tanatuwa budde kugidebatingako nga mpakanya scientific election yali mu kakiko ka obotho yali bagireeta nempandika minority report nempagira owekitiibwa Mpuuga owekitiibwa Segona Semujunganda ba Muhammad Nsereko minority report kweri ku record ya parliament speaker tanagiwa budde ngamba lwaki scientific election tesobola kola era engeri ki scientific election gyemenyamu amateeka ag'enjawulo oshege so tukimanyi bulungi nti enteeka akati already mwe aba media babataddeko obukwakulizo bw'oba onakyaza basalirwa simanyi oteeka okuwandikira poliisi ogambe nti basalirwa agenda kujja ku saawa bwe ziti tumusuubira kutuuka simanyi ku saawa bwe ziti ajja kufulumira eri simanyi eri kakati ebyo byonna babitaddewo lwaki babitaddewo so tosobola genda mu kalulu nga kalimu obukwakulizo bwe butyo n'osuubira nti omuntu ajja kukola conclusion nti kagenda kubeera kamazima na bwenkanya naye ate kisoboka abantu abalina obuyinza obusembayo embeera eyo yonna okujja overwhelming overwhelming mu Luganda olutuufu kyeki okujaŋŋaŋa ne bagenda ne basalawo bo kye baagala oba nkitegeera nti abantu bannayuganda abasembayo okubeera n'obuyinza ku nsonga zino zonna zetwogerako balina amaanyi n'obusobozi okwaŋŋanga embeera eno yonna eriwo ne bagenda mu kalulu